njagala makula njagala ombulire basajja bameka mu bulamu bwabo omulamwa bobala nti ono mu bulamu bwange alina kyangaseko ono no bameka abasajja bobala nti abantu bano bankoledde ebyamaanyi bameke naye mu bonna olondamu taproot madam olina bana basiru bofaananyi abali mu kibuga abateeka wakati webati ne bagamba kubbawo n'ekitawaani gw'osinga okwagala yo stupid ebityo bwe biri ku saidi eyo ewa Susan Makula y'okuvuma yakuvaako kati awemula buwemuzi ndowooza omuwulidde kwaniriza wano kufiyo natu yuji jebale mukwano gwange gyonna gyotuusaku engalo lunaku olwaleero katonda yebale bankumidde mwe basabusikuraibers baffe kyemukola kyamaanyi nnyo ddala kwetanaba kusabusikuraibing twegatteko ng'osabusikuraibing hit the notification bell ayina comment mu comment section video tujuwe ka like ntandike ndaga mwana muwala ono omomo gw'olaba 19 ku saidi ye si birungi yadde yadde waliwo abawala abasoba mu bataano bamulumiriza anti akolera ham kampani mujandowooza mugimanyi bulungi eno eshipinga ebintu okuva ebweru n'ebireeta mu Uganda bamuwa ssente zaabwe last year na kakati wenjogerera ebintu byabwe tebituukanga kankulekerawo ka vidiyo bakunyonyoere bulungi mbagalanyo mweraba aleni nakayiza ndi wanene Bahrain n'abanene abantu bannabuhabu ebintu byange bamomo 19 nabamuwakogo yange namuwa kilo 15 nangamba myezi ebiri n'ekitundu ebintu byange bigenda kuba bituuse muweko deposit nenkwata deposit ya 5,000 n'enjumuwa nangamba mpaka mwezi gw'omusanvu ebintu bigenda kuba bituuse mu checking ko ne mu checking ako nangamba tebinaba kutuuka mulinde mpaka mugwe 10 ne mu checking ako mwezi gwe 10 nangamba ebintu byatuuse birina manve nkwate sentence maliyo tebalina zikiriyalinga nenkwata sente nenzi malayo nemba ngene mitwale emirala 8 wennabongere mitwale emirala 8 kuba tuli abantu nga 10 nabana bonna ne bagenda nga basasula nga bawaayo we bamale mie mgoise we naku 2 nemba gamba kagoza nfeziriwa ne bangamba tuli basiru nnyo bo banene tetulina gye tuyinza kubalopa tebayina kagoza fe ne batandika okutubrokinga bannange tusaba ekikwatako batuyambe era abantu bonna badde basuubirwa okusindika kago zaabwe ne momo 19 bannange temusindika nabo abo abantu bafere abawedde emirimu bagenda kubaliko okukwata sente zammwe bazirye ne kago yammwe bagitwale tubannange tubadde tusaba ku buyambi amannya gange bampisa Judy nsinzidde wano Kingdom of Bahrain nga ndi complaining ku kampani ya Abam bagamba nti batwala ebintu e Bahrain e Uganda ne bagamba Middle East yonna bagitwala era twafuna essimu za Momo 19 ne tufuna essimu za Abati Mulondo ne batugamba tukungwanya ebintu twabikungwanya mwezi gwa kusatu n'ogwokutaano ne batugamba ebintu bitwala ebbanga ya myezi ebiri kitundu ne batugamba kisobola osasulako ekitundu ne tumalayo nga tufunye ebintu naye paka kati tetufunanga.